Ng'egwanga lyetekeratekera olunaku lw'okunaaba mu ngalo ku nkomerero ya ssabbiiti eno, ab'ekitongole kya Amref Health Africa batongozza enteekateeka ey'okwongera okubiriza abantu okunaaba mu ngalo okulwanyisa endwadde omuli Ebola, COVID-19 kunendala. Program ekwata nnyo ku mpisa okuyamba abantu okuvaamu obwo obugayaavu, okubabuulira lwaki olina okunaaba engalo, okubaleetera ebintu ebibanaabayamba okunaaba engalo okumpi ng'amazzi. Bannamakanda bagasimbye mu kawempe n'okusingira mu bitundu ebirimu enzigotta nga bagamba nti enteekateeka eno ya kuyamba nnyo okulwanyisa endwadde nga zino. Batuyambye nnyo okusobola okutuusa amawulire ku bantu ab'eno wansi abatera okubonaabona n'obulwadde obujja mu ngeri z'okubeera nga tewali si bayonjo nnyo, ate n'obujja nga lwakuba embeera yaabwe tebakkiriza kubeera na sabbuuni buli kaseera. Katife ekitongole kyaffe tugezezzaako okubasomesa okunaaba engalo. Lilian Kamanzi avunaanyizibwa ku byamawulire mu kitongole kino ategeezezza nga ku mulundi guno bwe basinze okweyisa abaana abato okusobola okwongera okusaasaanya enjiri eno. Abaana be tusomesezza okunaaba engalo, mugenda kuvaamu abaana abanaabye obulungi engalo, ate mweno wiiki tugenda kuba tubalondoola tubalabe nga basomesa abaana abalala. Abantu ab'enjawulo abeetabye mu nteekateeka eno bajaniriza nga bagamba nti yakuyambako mu kulwanyisa endwadde. Bw'olaba obubonero bw'Ebola totula waka, dduka mu ddwaliro tutaasa obulamu. Nteeka eno nzisanyukira nnyo olw'ensonga kye kinyusi kyennyini nnyini omuntu kyasinziirako abe mulamu, kuba bw'otaba muyonjo endwadde zikulumba nnyo. Amazzi bwe bulamu, so amazzi kye kisinga okuba ekizibu ne sabbuuni. Katako n'ebintu ebiralalala. Amazzi buvunaanyizibwa bwa gavumenti okutambuza amazzi buli muntu gabeere nga gamutuukako. Ronnie Bulegeya, Cradream TV.